Omukyala ono teyafa siriimu nedda era teyafa bulwadde bwonna wabula yafa dwa bujega era dwa busiru. Wummula mirembe munnayuganda munnaffe era nkuba kyeyo nga nze era nga ggwe. Omukyala ono gwe mulaba mu kifaananyi ekyeyo kye yali akikubira oba abadde akikubira mu Dubai ng'akola bwamalaaya. Omukyala ono bwe yali ava e Uganda okugenda ku mulimu gwe ogw'okwetunda malaaya baamuteekamu kakkoyiro oba bamuteekamu akaweta okumuyambako aleme kufuna mbuto ng'akola omulimu gwe ogw'obwamalaaya. Akaweta ako kaagendanga kambuka paka lwe kaatuuka mu bitundu by'omubiri ebitasobola kuopaleetingibwa. Omukyala ono yeepiikyanga buli lunaku kubanga omulimu gwe gwa bwamalaaya naye ng'ate alinamu kakkoyiro oba ayinamu akaweta. Akaweta ako kaalwamu mu mubiri gwe era y'ensonga lwaki yafaanana bw'ati. Teyafa siriimu, tebaamuloga era talina kirwadde kirala kyonna kye yafa wabula yafa bujega kaweta oba kakkoyiro olw'okuziyiza embuto aleme kuzifuna nga bamudansa. Ekyokuyiga kiri wano. Igwe mwannyinaze, njagala omanye ne bw'oba okola omulimu gwo ogw'obwamalaaya teekamu amagezi, weetaddemu akaweta. Ekitegeeza yagenda e Dubai okukola omulimu gwe ogw'obwamalaaya ng'amanyi bagenda kumulya live. Y'ensonga lwaki yeeteekamu akaweta. Era akaweta kano buli lwe baamulyanga buli lwe baamulyanga nga kambuka ne katuuka ku bitundu by'omubiri ebiri delicate. Si buli kitundu kya mubiri nti bakyoparetinga. Kati omukyala ono yafa ng'alina ssente e Uganda alinayo amayumba ge yaleka naye nga tebasobola kuggyamu kaweta mu mubiri gwe. Bannayuganda, ebintu byonna bye tukola mu nsi muno tumanye obulamu kye kisooka. Obulamu bw'obeera ng'okola omulimu gwo gwa bwamalaaya bw'ofunamu ka kapito guveemu. Omulimu gw'obwamalaaya mubi. Omulimu gw'obwamalaaya gwa bisiraani. Ne bw'ofuna biliyoni ya ssente mu mulimu gw'obwamalaaya ogenda kufa bubi. Nabanyumiza, bwe nagenda e Uganda 2019 nali ndi ku restaurant eya Pakalast. Omukyala najja nangamba si ye gwe Edimezaya, sista wange akwagala naye mulwadde ali waka ajja kusanyuka nnyo ng'akulabyeko. Nze kennyini ne ngamba Adamu Mulwana omugenzi eyayimba toka kwa balabala jangu omperekereko. Omukyala n'atukulembera mu mmotoka ye ffe ne tujja nga tumuvaako emabega ne tutuuka ku kikomera ne batuggulira kwaliko n'obude naye nga mu luggya mulimu swimming pool, ennyumba etukulanga muntu, mulimu emmotoka ezaakali ezipaakinze, ebyo byonna nga bya mulwadde. Omukyala ono gwe njogerako eyali omulwadde ng'ali mu ddiiro naye ng'ennyumba yonna
ewunya mazi. Omukyala yannyumiza n'angamba nti Eddie, teri mulimu mubi nga gwa bwamalaaya. Buli kimu nkirina. Nina ziroole zikola. Naye buli lwe baleeta omukozi okunzijanjaba amala olunaku lumu. Kubanga talina gakwata mu mazzi ga muntu mukulu. Ndi wano ssente nzirina. Era ssente ziripootingibwa buli lunaku. Okuva mu bizinesi zange ez'enjawulo. Naye ngenda kuzireka. Kubanga nina siriimu. Kubanga nalwala siriimu. Mu mulimu gwange ogw'obwamalaaya. Bannayuganda njagala mutegeere. Omukyala ono yalina siriimu. Oba muntegeera. Omukyala ono obugagga bwe yaliko nga tebusobola kumuyamba. Waliwo abajja okugamba n'abantu abakola bizinensi endala bafa. Kituufu naye tosobola kwesuula mu kinnya kya mpologoma nga tokimanyi emaze akabanga nga terya. Kati omukyala ono aba famire ye munansonyiwa. Mbadde nnina okwogera amazima. Abantu abalala bayigireko nti akaweta ako k'oteeka mu mubiri gwo kagenda kukyankalanya. Kati gwe oyinza obutalwala. Kayinza obutakuyisa bubi ng'omukyala ono. Naye oyinza okuddamu okunoonya ezzadde. Wallahi billahi tallahi neribula. Ku lw'okuba system Katonda bwe yagitonda wagikyankalanya. Katonda tabeerangako ffala. Era si musiru nti gwe omusinga oba ku nsi kuliko omuntu amusinga eyayiiya akaweta n'ebirala. Omukyala ono gwe mulaba obuzibu bwali wamu nti akaweta kaamulwamu ate nga yeepiikya buli lunaku kuba gwe gwali omulimu. Gwe Munnayuganda, njagala omanye abantu bangi nnyo balowooza nti omuntu alina ssente aba alina komandi. Kati ono ssente zaaliwo naye nga tasobola kuoparatingibwa bajjemu akaweta. Muwulidde, abantu bangi nnyo naddala mu ntalo be bakuba amasasi. Amasasi ne gabeera mu nnyama nga tebasobola kumuoparatinga kuggyamu ssasi eryo. Nga bwe bagezezaako okumuoparatingira waakalira. Omugenzi Kasirye Gwanga yafa alina essasi mu mubiri naye nga yalina ssente esobola okumuoparatinga. Kuba n'abaana be bakola, famire ye teri bubi. Teyali bubi. Kati gwe njagala omanye nti nabagamba dda malaaya abeera mutemu. Kizibu ssanga malaaya atatemulangako ku muntu. Malaaya abeera mubbi. Kizibu ssanga malaaya atabbangako. Malaaya abeera nnalukalala. Buli kintu kyonna ky'olaba ekiri ku nsi ekibi malaaya akikola. Gwe weebuuzeemu. Okkiriza otya okubeera nga weebaka na buli muntu gw'otomanyi? Oba mulamu? Oba yenkana bw'ati? Embeera ze ziri bwe ziti. Ne ku lw'okuba oyagala ssente. Abantu bangi be batuze bamalaaya bano. Basse abantu bangi bamalaaya bano. So, abaana abawala nga tonnayingirira mulimu gwa bwamalaaya, nsaba olabe vidiyo eno. Abali e Dubai sibawalana. Abakola obwamalaaya sibawalana. Sibalinako mutawaana. Naye nina okwogera ekituufu. Okuyamba emiti emito. Ono tebaamuloga. Teyafa siriimu. Wabula yafa bujega. Rest in peace.